twetegese. Singa tubadde twetegese bulungi teyandi badde school fees week. Naye ate munange nzikiriza enkola yaffe y'abaddugavu. Waliwo ebitukola nga si bituufu naye enkola yaffe y'abaddugavu. Banaye okuyita mu Christmas nga wakati balidde ku nnyama ntabike, nga tebalidde ku nkoko nga weeri, nga tebalidde ku nnyama ya bulijjo, nga tebalidde ku yambuzi, ku macha kibumba ku breakfast, tebalidde ku imbiidi, nga tebalidde ku kibumba kya butonde. Kati omusajja wadde ebimu oba obimanyi naye ogamuneeka mmaliga kikolera famire yange. Abaana baleme kwambala ku ngoye empya, omukyala aleme mugulirayo ku ngatte ezo ne zibambala nga tebamanyi zitambuza. Ekyamazima obulamu obanga Christmas banga takola ki? Okuyita mu Christmas ne siweereza bintu wammwe banga atali mu ki? Muko. Kakati kimaliza December we've overspent. Kyokka ate nga Janu February school fees abakoze eki. Ayingirawo. Kati essaawa zino ffe tutuuza ya lukugunyu. Sente tuzinoonya okufaako ffe tetukyefiiringa. Mufutuuse bera video vixi. Mbeere nga kasente kakola ki? Kawera. Kabeerawo. Kakati twagala okubategeeza bakyala baffe. Ekisooka mututegeere. Mwa abazaalibwa mu January, abazaalibwa mu early February, esoka mututegere nti ekyamazima surprise eyinza obutasoboka. Obutajja. Kubanga ndi mukulwana kulaba nga abaana bafuna ki? School fees. Ate nabaddeyo nga basanyufu. Ekyamazima ennaku ze tuli bakyamufu kimala. Tuli bakyamufu. Kyova nti olutuka mbuliri nfuluta bufuluusi. Wasibye owenja sente. Tuli bakyamufu era tukitegeera. Anti fe tutagenda tegera fatulooza munna era batugamba munna gwe tozikiza tozikiza era oba ozikiza oba olina gyewasooka eddogo. Anti tuli mobasa mututegeere olumu ne tuba tukiise papalalapa we are friends with chicken oba kitegeera so mututegeere tusaba mututegeere tulina bye tuyitamu. Muna atugamba nga embeera eteredde. Mujja kukiraba singa abaana bamala ne bafuluma ne bagenda. Bannange nze simanyi na kumanya muno mu Bukongo bulemanyi gyegali neteeka kyalina transport agajjayo. Oba ntegeerekeka. Otegeerekeka nnyo. So nze nga nkiikira basajja bannange bonna abandabeeyo. Embeera eno gye mulaba eri bwetyo bwetyo ejja tereera ne wapo tukyalina bingi bye tuyitamu. Obuzibu bwe tulina nagamba tubeere ne bana abaana baffe babiri ate gwe wazaalayo akaana wabbali ewaagundi. Tofaayo omwezi gumu guno gwe kindekera ekyo kuba buli wodza ati bana ab'ebweru oba yala tuyombe. Ase kuyomba jasi nkujjukiza. Mbadde nsaba. Ensobi gye wakola leme giddamu. Kubanga ate nawo wasasula bubiri. Nono omulala asasula bubiri. N'oyo asasula kamu bwe butaano. Eseeza singa era nkuwa akamu ojja sigala okyanoonya bumeka? Obusatu. Kati kimadde nsaba teweekwasa nnyo. So kyetusaba abasebe ne banyaba abatulaba eyo embeera gye tulabamu tetuli bakyamu. Bambi ate kati nze nkulaba ng'okooye amaanyi gakwedde munenja okubudabuda omwami wange tata w'abaana bange. Ya Katonda byakyo. Olwedde onnabye enkooye. Kati mukumbudabuda. Na asajja kyoba tufa ebitutabi olina jjanga akola ddala okwoye kati ate ye n'alowooza nti akubudaabuda kumba akukooya woba onjagala nyo wakitondeka ne nneebaka ate olwomufaayo lwojolo ki ekinfuula omukyala nkukole mu masaaji wewakisukuma kikole wakitondeka ne nneebaka aleeta omugambeko yakifula omusajja kwe kubikwasaganya ebyo byonna. Abakazi mukolera nnyo obwannamwandu nga mukyali mwe mukikola. So abasajja nyo ndoza nsubira mtutudu. I've made myself clear. Yeah. So bw'olaba embeera nga tetambula bulungi, let's understand each other. But also you people communicate. Togenda siri kabusisi. Omanyi abasajja omusajja ekimufula omusajja kwe kukola mwenjoyinga privileges z'okukola ki kwange. Kati musajja bisinga abakyala muyina okutegeera ennyo omwami. Ndi mukwano gwe bambimbuulira. Ne munaye ate mwaba bitugamba eyo bakyali bamwe babitugamba nti omusajja teriiyo kimulemesa. Tekiriiyo. Kisinziira. Teri kimulemesa nga si kyewaka. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe. Katuulibiza akaama ka leero mu programu Sumulula wano ku BBS Terefayina.